20 gatya? Eh, eh. Muganda wange, wano waliwo kye sitegeera, kubanga ennaku z'omwezi zaali mmeka? Situmulumu naye batugamba ebintu bituuka Novemba. Ne bino mwebiri, bino biriwa? Nakwata 38,000,000 nenziwa kale, sigenda kukozesa balala kati. Karimu alina kyanjagaza. Awo tuba tugenze katati ku level ndala nnyo. Eh, maama. Hello Karim. Eh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Osibye otya taata? Eka kati Karimu nina sitegedde. Kubanga bwe nali e China natikka konteyina 3. Kituufu. Ne munsaba fuuti 12. Nga mugenda teekawo fridge zammwe ne ki ne TV. Kati ate we nabawa 12 bwe nti bwe nasalako. Aha, nayinawo spare. Kakati sibiraba, embala sente siziraba. Kuba kati ebintu byokka bye naakabala, naakabalako ebintu bya 20,000,000, ate biyindaga nti tebigenda kuweza 4 zange. Kati awo mba sibalansinga nakye sitegedde. Mwagala kufuuka. Nja kukozesa ba clearing agents abalala. Abannange njagala ebintu enkarimu lilla. Emmaali yange ya kikazi ogimanyi baaba. Inshallah. Nkale kaŋŋumiikirize, mashallah, Mungu akkirize baaba birabike. Okale ssebo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo. Muna. Aye muna wako baki? Wazira nsonga. Anange munnaye Katalina waabwe nzira. Anzira buti. Be. Badange. Aye Katalina waabwe mumwagaza ki? Aye Katalina alina omuntu we. Mbe. Mbe. Aye muno okola ki? Wasala kiyira? Ojja okunoonya nze? Muna nedda mudda muna. Naye gwe singa ondabako. Aye muna omanye ebbina lye nnina. Aye muna nnyirira. Ekizigo nkyesiize mwana. Ekizigo kintuuse. Be. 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 Ayi. Aye muna natuuka. Natuuka buti buti natuuka e Kampala naamala. Nsula mu maka amalungi nnyo agalina amadirisa ag'endabirwamu. Munnange. Naye sooka olindemu katono. Aye muna naakuddira. Kale. Eyo emmere si yesiriira. Bannange emmere ng'esiridde eyo. Kyokka n'esirira ng'omukazi ali wali atudde butuuzi, ali mu bitabo, alinga eyazeeyo ku ssomero. Kyokka ndaba ndi ku ssimu njogera. Naye sasobola ndi nagamba nti nagenda yaba emmere ki ekisirira kutuuka ku ekyo. Naye kammulumbe. Emmere totuuya ngesirira. Ndi wali ku ssimu mbadde nina abantu abakulu benjogera nabo. Kyokka emmere esirira. Gwe totuuya ngo gewunya. Ne Katalina bw'ondaba bw'ondaba bw'otyo olaba ki? Ate ndabye ki? Emmere esirira gwe bw'ogenda n'oyimuka n'ogiteekamu ku mazzi. Omanyi ebizibu bye nkusasulira ki? Lwaki nkusasula? Ate osasula ki? Buli muntu tulina okuyambagana ffenna ffenna tuli bakazi. Nga nkuyambako ku ki? Nkuyita nti? Kati olowooza ng'ogamba oti Undaba muki? Obadde ku simu yamakulu obadde oyogera nani? Ogenda abantu babuvunaanyizibwa. Abantu babuvunaanyizibwa mu maka agaani? Mu maka agaani. Babuvunaanyizibwa ku kikwani era. Obadde oyogera nani? Owandiika ebitabo olinga nga yazze mu ssomero. Oyogera ku simu bw'owandiika. Oyogera ku simu bw'owandiika. Kati gw'obadde oyogera nani? Ebikukwatako. Wajja kukola na kulingiriza byenkola. Sikusasula. Sikusasula. Mbadde ku simu ya buntu yabuvunaanyizibwa. Emmere yasiire dda yonna kumbi egenda kugwa mu safu. Lwaki wadde toyimuka nga ogamba nti ogiggya? N'owulira emmere kati bw'ogiwulidde okozeewo ki? Ffenna katubeere wano. Katubeere sigenda kugiggyako. Sigenda kugiggyako. Kati katubeere wano esiriire eggwemu. Ne Haji akomewo atuuke sisuubira nti ajja kujja abuuze nze agambe nti no kati alina emmere eriwo era ajja gisaba gwe. Sigenda kugiggyako. Ndi ku ssimu maama nze oli mpoya kutuuka okuva ku saa zizo zigenda mu kiro. Obudde bugenda kuza saa zizo ziri mu saa 12. Oli ku bitabo oyogera ku ki? Okuva obwedda oyogera ku masimu. Lwaki sikuteeka mu konteyina ne bakuntwalira ng'ekitereke ne nkuwona? Gwe oyinza okuva gy'ovudde ne wesimba mu kamawunti emmere togiwulira. Gwe okola mulimu ki? Kale wano osinze wokola okisituka. Nti situka oveewo. Nti situka oveewo. Ogenda kukola ki? Baamu amagezi. Amagezi tewali go. Yimuka ogenda emmere. Agenda ojjeko emmere ki? Sirika. Nze sirika kola ki? Weesirikire. Singa omanyi ebizibu bye nnina mukazi gwe nti ngenda kufiirwa 4,000,000. 4,000,000 ze sikwata nko ne bw'ozifiira zingenda kwa zali zigenda kunnyamba ki? Oba nfiirirwa wa? Ate ogenda kukola ki? Nkubira poliisi. Aye! Poliisi muki? Kale. Okola otya? Kale. Tomanyi bizibu bye nnina. Tomanyi embeera gye mpitamu. Kuze sente nkusasudde oli mukozi mbwa ate nze ngenda nzijjako emmere. Tugenda gijjako. Gikubire. Mukwano tomanyi. Ne Katalina, kiki ki muli weewulira ki? Ate neewulira ki? Nze owulidde kugamba nti neewulira ki? Kinga takwata. Kwata essimu, tomanyi kyendiko. Saagala bintu bimmalako mirembe mukazi gwe. N'omutunuulira. Yinga takwata. Gwe weeyagale naye enkola kagenda kujjuutuka. Akaki? Ogenda kuwoowoola wano. Nga mpoola ndagawa. Ontuuse wano. Lwaki onneetooza obwenkanidde awo? Essimu teziyitamu. Owange. Ate tuwandiike nze n'oggyako emmere. Ffenna katubeere wano. Lwaki mmenyeka naawe? Ate ng'ogenda kumenyeka nange ki? Nkukoze ki? Robert. Robert akolera ku CPS. Kamukubire. Tulina abantu b'amaanyi ng'oleeta Robert. Kamukubire. Gye baliko taata. Munnange. Nkuba essimu togikwata naye nnyamba munne nfunye obuzibu. Nze gw'olaba buzibu jangu onnyambe. Bajjajja Nfunye. Jjajja. Nange gw'olaba wano Katalina waabwe mpambiddwa. Nina omukyala Hajjati wano wenkola waka era nga bwe mwandeeta. Kati ndi wano mpambiddwa ne poliisi ejja okuntwala. Mbadde nsaba bajjajja olwo olutalo sijja kulusobola dulwana nga nze Katalina. Wabula mbadde nsaba mulunwanire. Ndi mu buwambe. Officer. Ndi mu buwambe Hajjati Nze mbadde n'aba ŋŋamba poliisi. Nti taata mbadde nkubuuzaako. Ate n'empambibwa. Tinga ndudde okuwuliza. N'empambibwa aba poliisi. Taata, ndudde okuwuliza nti oba onojja ddi ne tukola tutya? Ne. Jjajja Ddungu, era nga bwe twateesa, era nga bwe mwandeeta wano okujja okukola. Mission gye twagirako tunaatera ogiggusa. Kubanga ne Haji okubeera wano mu maka amakalu mpulira nga nina ekibanja. Kaakati Jjajja Ddungu nakyo njagala mukikoleko ono omukazi bw'ataweerwa n'akajanja kandeetako. Ne Haji naye tujja kumutwala. Kubanga bingi nnyo bye bye tukoze. Kaakati Haji, Jjajja Ddungu mbabanja. Mbabanja Haji wa wano. Ansooka umutima nga lufuba. Kaakati mugire muddeyo baba, mugire mubugume mugire embaata. Owange aleeta poliisi.